Obunkenge bweyongedde mu kibuga Kampala. Obunkenge bweyongedde mu kibuga Kampala kubanga essaawa zino waliwo okubwatuka okulala okutuseewo mu kibuga Kampala. Waliwo ekintu ekirala ekibwatuse mu kibuga Kampala, wali kwa Kamwesi Building oba kwa Kamwesi Mall, waliwo okubwatuka okutuseewo. Wabula tetunaba kumanya oba waliwo abafunye ebisago oba waliwo n'abo abakafiriddemu. Embeera yosofa bwetyo bwekyali naye obunkenke bw'amaanyi mu kibuga Kampala, ne poliisi tenaba kuvayo kutubulira oba ekibwatuse ebadde bomu. Naye ekiriwo kati Red Cross esobola okubanga esindikayo rescue team era ne ambulance okulaba nti bataasataasa ku mbeera eriwo. Naye obunkenke bw'amaanyi mu kibuga Kampala, katulinde poliisi naye eveyo etubulire ensonga lwaki kuno okubwatuka kutuseewo. Obunkenke bukyali bw'amaanyi, olunaku jasi lwakayita olumu oluvannyuma lw'ebbomu zebbiri okubwatukira wali mu kibuga Kampala era city ku Central Police Station ne Parliamentary Avenue. Bombs ezabadde ez'amaanyi, bannayuganda bakyali ku panic y'amaanyi era essaawa zino wenjogerera n'abantu mu kibuga business abamu tebannaba kubanga bazigulawo kubanga bakyalimu okutya okw'amaanyi, beebuuza ki ekigenda mu maaso. Wabula n'olunaku olw'enja tubadde tulinze president asobole okubanga ayogerako eri eggwanga. Wabula ekiriwo kati program ekyuseemu, omukulembeze agenda kuba ayogera ku lunaku olwa Saturday ennaku z'omwezi 20, essaawa zijja kubeera ssaawa 2 ezakawongezi. Fena tubadde tukimanyi nti programu ya nkya naye ebintu bikyuseemu. Wabula sofa embeera yo bwetyo bweri, naye kyenjagala okugamba nti buli munnayuganda buli muntu yenna olina okumanya nti obeera vigilant, olina okumanya nti obeera careful kubanga essaawa zino buli omu alina okumanya nti ateeka eriiso ku munne, tusobole okulaba nti tulwanyisa embeera eno eya terrorism oba ebikolwa bino ebyobutuju essaawa zino ebigenda mu maaso mu ggwanga lyaffe erya Uganda. Abantu bali ku panic, abantu beebuuza ki ekigenda mu maaso. Abantu badde bakimanyi nti essaawa zino eggwanga ligenda kuba litereera kubanga tubadde mu COVID-19, nga tusobola okulaba nti essaawa zino eggwanga litereera tuddemu tutambuze emirimu nga bulijjo. Wabula embeera kati essaawa zino etuseewo eraga nti embeera essaawa zino ate yeeyongedde okukyuka kubanga essaawa zino abantu batya n'okulinnya bus, abantu batya okukola business mu bitundu by'eggwanga eby'enjawulo olw'ensonga nti tosobola kumanya ki ekiddako. Bomu zifuse bomu. Wabula tumanye nti buli omu asabira munne, tusobole okubanga tuyita mweno embeera. The Buzz UG kwe tukyali, gwatanaba kusubscribinga, subscribinga onyigende kukadeka notification, tusobole okumanya nti ekintu tukitambuza era osobole okubeera updated. Nawe aina opinion yo genda mu comment section, osobole okubanga okomentinga kusonga nga bwe ziri. The Buzz UG with the number one entertainment channel, togera ku creative and performing arts, music analysis ne commentary, current events ne sports. Yesonga lwaki nkugamba nti tuli banjawulo bali amawulire bagajja kuffe, tubeerawo 24/7 nga tukuupdatinga ku mbeera nga bweri mu bitundu by'eggwanga eby'enjawulo n'emusi yonna okutwaliza wamu.